Mwalabye omwana yafudde mu Nigeria, naka Nigeria ekyanyooka omuliro. Singa Alien Skin abaako akantu ne wakola bukolozi bwati. Mwana temulabanga ku bantu, temulabanga ku bagangasta. Temulabangako ku bagangasta. Omuntu anjukira obulungi anjukira wa Bobi Wine mu People Power, si mu NUP. Nze siberangako wa NUP, sisobola kubeera wa NUP, never. Njijukira mu People Power. Bwe oyagala okutegera full figure n'ekyaddondo nga Bobi Wine yensimbyeyo kuba MP. Mwe temumanyi bagangasta be baani. Kate ffe abaakolamu kutuuzako wukwegi, nze mbalaba nga munepimapima nga nsobola okuwunzika n'ozikira. Nze nina ebintu bye neewuunya. Mwe bantu mmwe mutundesa obusungu, naye njaga olaba mubadi mubaadi bamuse, naye yamuse naira n'ennyumba ye bagyokeza, studio bagyokeza, bamukutte, bonna bonna badduse mu ggwanga. Abadde beeyita ab'amaanyi, abeeyita ab'ekitalo, babayigga lwa mubadi muyimbi upcoming, naye Mukama n'abavaamu. Alien Skin ne bwakola, temulaba nga mwatayisima Alien Skin n'abaako akakoloboze bwe kati. Abamu abantu abali South Africa balowooza bali wala nnyo, mbu bakitalo nnyo, ate ebitwanguyiranga okukolanga. Abala bali Dubai ne mulowooza nti muli wala, muli waggulu. Alien Skin ne wabutuka bubusi ne wanafuna bufunyi, mbalabe kama mbaya ni mbaya, siyo mawombe muja tuwulira ne bwana ayiwe mbalabe. Tujja bamenya ebinanansi mu manyuma ne matako ne mu maaso ne mu face ne mu nkwawa. Tujja bameza ebyoya mu bibagatte n'ebituli bibezibe. Alien Skin ne wanamera bumezi, mbalabe. Mujja kuba mutujje gye tusula, tujja bameza ebyoya. Omuntu aziba ekituli nga ebyoya bimuzibe akasolo. Nkibabuulidde, muve ku baana b'abantu mmwe, muve ku baana b'abantu, mulekerawo okulwana entalo ezitali zammwe, mulekerawo okulwanyisa abantu Katonda basitudde. Firifezi ya Alien ebatuddemu. Omanyi amaanyi agajjawa? Omanyi amaanyi agajjawa? Katonda akola bukozi bwati, anyola switch just katikitiki gwe kati kumana mumanyi Alien Skin gyava. Abamu bamuwa ennaku, bamuwa emyezi, bamuwa wiiki, ne Uganda bagiddukamu dda. Muleke adduka nakati ali ku busimu, era ali ku online, ali ku TV namba kati ate ali ku online, naye gyaliko siiye eyawanga Alien Skin ennaku embale, wiiki, emyezi n'ennaku 3. Mubikaabika abantu, naye Alien Skin ne bamala bamubika, tusobola okwokya ensi yonna, kubanga tali mu politics wamwe, talina kifo kyeyesimbako. Mwamulonda wabwe, mumubanjiza. Yabasuubiza ki? Ah, Alien yabasuubiza ki bwe yajja mu bidongo ebyo byayimba? Yabasuubiza ki? Yabagambirawo nti "You don't know me, sitya danger." Mulabika temwategera kigambo ekyo muvuka kyeyayimba. Abatamanyi kigambo kyeyayimba, mukizzeeko emabega. "You know me, sitya danger." Genda okwata oluyimba lwa Alien Skin lugamba "You know me, sitya danger." Kati tuula wansi. Ani nabagamba okufumisa nsonga ya bwongo? Bwe mbagamba okufumisa, muza nkyogerako bwogezi. Genda okifumintirizeeko, ojja kutegeera lwaki nze sitya danger. Ojja kumala lwaki bampita full figure nakanguubi. Nakanguubi manya g'Abaganda, osobola odivuunula? Livuunule, jangu nkoneko owulye bwenkyuma amatako, nkuwunyirire ontegeere. Sobola okufukira akayinja mu ngatto. Nze nzekka omu bwe nti kufuukira akagumba neweegoga ne kagaana, nosoma ne kagaana, ombuuza nga bajjo nakati anjasimula, anjasimula, antusa ne mu kooti n'agiminyamu bw'ati nanemwa, n'agamba kanveko ono omukazi.